Mbandiriza mwenna mulinnya lya Mukama waffe Yesu twongere ku ttaala. Mwebale kubeerayo. Yaniriza asoose mu kiraasi, yaniriza banno. Beerako bo invite others, invite the rest. Sawa ya kusoma ku ndagaano. Hallelujah. Mwebale kujja. Suzi Magen, Natkunda, Jamila, thank you very much Beulah. So invite others. Beerako abantu b'okoonako. Tetwagala bintu bino eby'endagaano abantu obutabitegeera. Tetwagala muntu yenna ate ejjako waya ataweza mukuye yafuuse wa kisa. Mwebale kujja mwenna. Mbaniriza taginga y'abantu. Beerako abantu b'osharingira. Invite them. Let them come many, come all. Why? Ensonga gye tukwatako nkulu nnyo. Tuli ku nsonga ey'endagaano. Mbalamusaako nate mwenna abawangalire mu diaspora, bannaffe mwenna abali ku kyeyo nga muyiiya obulamu, abali mu Uganda wano nga mutoba n'embeera zaawo. Mu Uganda bw'oba todduse reesiyo tosobola kumalako. So you better run the race that has been put before you. Era ffe kye tukola kati, we are running the race that has been put before us. Tudduka olugendo lwe tusobola. Ebintu bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga lino n'olunaku lw'enkya. Naye byonna abatya Katonda era beekutte ku ye yamanyi. Tugamba kimu, let your will be done. N'okkakkana n'owummula. Wummula mulokole, wummula. Buli kintu kyonna ky'obanga tolinako solution, never pursue it. Tokiwanya attention okujjako ng'otadde attention ku solution. Otherwise, if you don't put your attention to the solution, never pay attention to the problem. Nolwekyo ebyo mbibagambye mubeere n'emirembe. Be at peace. Be at peace. Run the race that has been put before you. I repeat, church, run the race that has been put before you. Nnaku lw'enkya omukulembeze agenda kulayira, anaatera okulayira bwe bityo byonna nga bigenda okugenda mu maaso. Kale ffe katunule mu byaffe eno ebyobufuzi twabirekera Katonda. Katonda yamanyi ani gwajjawo, ani gwateekawo. Yamanyi ani gwabatta, ani gwaba akumanga mulamu. Naye byonna ffe zemanyi asobola okukola ekintu kyonna kyaba takoze abatakikoze, full stop. Okay, atugende mu maaso n'endagaano zaffe. Okuva ensi eyasooka bwe yakubwa n'amataba nga bwe twazze tukiraba, twayawudde ensi eyaliwo. Abantu bangi mwategedde, n'aba bulijjo be nali neralikidde tebajja kutegeera era tebategedde. Naye tujja genda tusomesa mpolampola, tetuyigira ku rate y'emu, tetulina busobozi bwe bumu. Waliwo kye tuyita IQ, intelligent quotient. Kagamba quotient kategeeza division oddira mental age divide by chronic age times 100%. Okufuna IQ ebyo abasomesa twabisoma nga nsoma obusomesa nga tusoma psychology. N'olwekyo zojjamu bw'otyo bw'oba osobola okwebala, naye baneibawo naakubala oyinza okwewa ebingi. Oddira mental age, amagezi go, obusobozi bwago, n'obala nti obusobozi bw'amagezi gange bwandibadde bwa mwana wa myaka emeka oba bwa musajja wa myaka emeka. Eyo gye bayita mental age. Ng'oliizoninga ng'ow'emyaka bwe giti. Katugeze bw'oba oliizoninga ng'omwana ow'emyaka 3, ng'oddira ng'okola 3 divide by chronic age, emyaka gyo gy'obuzaale okuva lwe wazaalibwa gy'okulizaako birthday. Waddira omuwendo gwa birthdays ze waakakola n'oguteeka wansi
wa 3 katugezeho boyine emyaka 5 ngokola 3/50 ngoyina 5 naye ngolowooza ng'oweesatu odire 3 n'ogabizaamu 5 n'okubisaamu 100 kati bw'ogenda okansolinga 5 n'ekikumi wali ofuna 2 times 3 noba ng'oyina 6% aichu bannange ebyo temubitya sije ngenda okusomesaako sibe ngenda okusomesaako naye tusobola okuba nga tupima naye nasanyuse mulimu abantu abageze ennyo nyina ekintu kye ngenda nzuula oba kiki sinakitegeera bulungi ndi observant nkola study nnyo ku bintu bingi kubanga ekyo nakyeyigiriza kuva mu Busuubizi Teachers College nga tulina paper gye basaaka ennyo omutima bagiyita basic information sheet. Kakati paper eyo tulinako part eya child study okusoma ku buli mwana ng'ofuna omwana n'omustudy nga n'okola child study n'ofuna katiize kyannemeramu buli muntu yenna gwemba naye mu society mba nsobola omuwandiikako akatabo nga sigenderedde nga sirwakuba nti ndi mukesi nga sirwakuba nti ki naye kyankwatirayo naye nyina ekintu kyengenderedde abaana bano abali mu Middle East amagezi gaabwe geeyongedde nnyo ngamba graspinga n'okutegeera wabaawo oba kiki oba kibakwatirayo mu Buwarabu oba kiki owulira nga reason capacity yaabwe yawagguluko okusinga abaasigala ewaka era wano abaasigala ewaka batono nnyo abaategedde ebintu bye twasomesezza naye nga bali babikuba bupwakku kazibe max performance mu performance tulina online Bible school ogenda okulaba nga abaana mwebe mwaka zaako eryakadaama performance yaabwe yawaggulu nnyo era bebasinga max zonna bebabasinga max kati nyina ekintu kyenoozi oba kiki mmere gye bagenda kubonaabona nga kwe kuyamba okuleeta amagezi I just don't know. Okay, tweyongeddeyo maaso ekyo mbadde just nkola ndaba bulabi byembala byendabye bye supplementings sigamba nti kubanga olyayinza okugamba omulaba bwabatega tebakulimbira obwereere. Nyina bakwano bange abali e Germany, nyina bakwano bange abali mu France, nyina bakwano bange abali mu Bungereza nandibadde abo bensinga gratifyinga abali mu superpower countries benandibadde nsinga gratifyinga okusinga bano ababuwarabu naye bwe baba bazze buzzi owulira nga intelligence yaabwe neneko owulira nga ate tebongedde nnyo kusoma balukukiddeyo bongedde okutereera okukyuka. God bless you so much. N'abalala ndi aware of their presence. I'm not talking about givings and what not. I'm talking about understanding. Kale tugende maaso basebo ne banyabo okuva ensi eyasooka bwe yakubibwa kyetukkiriza mu gap theory Katonda teyaddamu kukola kintu kyonna awatali ndagaano. Kabibe ebyaka mu bbanga yabikolera ku ndagaano era endagaano eyasookera ddala nabbi Yeremiya yatubuulira kubanga Yeremiya yalaba ensi zombi ng'aziraba mu kwolesebwa word of knowledge, word of understanding and wisdom ekisobola okulaga ebyaliwo n'ebigenda okubaawo ku ebyo ebisatu kuliko ekisobola okulaga ekirina kapasite eyo ekyo tuli kibyawulamu nga tusoma ku comforter oba Holy Spirit. Akati basebo ne banyabo njagala kubagamba endagaano tuli ku ndagaano ez'obwa Katonda mujjukire gye twayogera ku diabolic covenants oba satanic covenants oba covenants of death endagaano ez'okufa ne tugamba endagaano zonna ez'okufa omuntu yenna kwogeza n'oyingira mu Mukama waffe Yesu Kristo n'omuggweramu bw'oti zimiribwa tewabaawo kutegeeragana kwonna tewabaawo ayimini kintu kyonna as long as the condition eryemu akakwakulizo kali kamu gwerayo mu Mukama waffe Yesu obe ng'oyingidde mu ndagaano empya eneeba efudde gwe bw'otunda ekibanja endagaano kwe bagguliza eba emaze okufa. Kati endagaano ziri zonna ez'okufa diabolic covenants endagaano ezo Bayibuli zeeyogera mu Befeso 2 okuva ku 10
titwali twawuliddwa eri Katonda nga twawuliddwa ku ndagaano ey'obulamu nga ffe tutambulira mu ndagaano ez'okufa. Kakati Isaaya 28 layini ey'16 ne layini ey'18 Bayibuli eyogera nti okuva ejjinja we lirisimbibwa endagaano zonna ez'okufa zirimirirwa ejjinja eryo, ejjinja Kristo bwe lirisimbibwa mu Yesayuni, endagaano z'okufa zigenda kumiribwa. Akati endagaano zino ez'okufa twagamba zimiribwa, mwakola nyingi era twakola ebintu bingi nnyo nnyo. Mwe temulina na bye mwakola nnyo, naye ffe twali basamize nga tukola bingiko. Ku myaka ndowooza gyabanga 8 oba 6 nga bakwata, nze nzijukira nali ntegeera bulungi muganda waffe Kawuma n'atukwata n'asitula ne banteeka mu kisasi ne bansala wakati mu kigere. Akati ezo endagaano twazikolanga, ndagaano za kufa. Obulira ne babuteeka mu basabo, kazibe school fees taata yazituwanga, nze yazinkwasanga yeebasi ku mugugu gwa lubaale n'azinkwasa bw'ati n'enzikwata. Mirundi mingi nga nzijjayo mu ssabo gyennyini gy'alina okuzimpeera. Twakolanga ebintu bingi nnyo nnyo nnyo, toyinza kubimenya kinna kimu kubanga waliwo ne by'otamanyi. Naye the moment bwe twayingira mu Kristo Yesu mu kuggweerayo, endagaano zino ziba tezisobola kusala kuyingira mu ndagaano ya Kristo, n'amaanyi gennyini tezigalina. Kati ate lwaki weeziri? Wadde buli muntu yenna yeegwanyiza okuba omulokole ow'amaanyi ennyo, era buli mulokole yenna yeegwanyiza okumuyita makyuwa, era ng'obasanga beewaana ti emmere enkalubo y'ey'abakulu, ng'osanga yeeyita omukulu nga n'omusumba okuva ku musumba okutuuka wansi ng'onoonya obukulu bwe obw'omwoyo tobulaba. Bw'abanga buli ekikema omuntu omunafu nga naye kimukema ne kimukuba, then aba muntu wa bulijjo. Naye moment bwe tusala ne tuyingira mu Kristo Yesu, tuba tuyingidde mu ndagaano empya eya Mukama waffe Yesu Kristo, ey'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Jjukira ekitabo kya Kubikkulirwa essuula ey'12, Bayibuli etulaga Kubikkulirwa, kandi kubikkulireyo wano endagaano eno etumanya tugiyingiramu, tewaliiwo ate ensi kyeyinza tugamba. Kubikkulirwa 12 layini ey'11, nabo baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo ky'okutegeeza kwabwe, ne batayagala bulamu bwabwe okutuusa okufa. Kaakati bwe tumala ne tuyingira mu ndagaano eno ey'omusaayi gw'omwana gw'endiga, tuba tuwangudde, tuwangula. Naye obuzibu kuimagininga nga tuyingidde. You make an imagination ng'oli mugezi, n'otandikirawo okweyita omugezi. You make an imagination n'oweefumiitirizaako ng'omukristaayo omukulu, naye nga toli. Bayibuli egamba bwe tuba nga tusobola okukola oba olunafu bwonna nga tukyayaka, tukyayenda, tukyalimba, tukyabba, tukola buli fujjo n'enkwe ez'enjawulo ezitoogerekeka, Bayibuli egamba tuba bantu ba bulijjo, kye bayita omuntu wa bulijjo. Yoona atannaba kuyingira mu ndagaano eno empya ya Kristo etufuula ba super power, etufuula ba supernatural, tuba bantu ba bulijjo. Ekyo Bayibuli ekyogera mu Bekolinso ekisooka essuula ey'okusatu bwe tuva ku layini ndooza ey'okusatu. Ambikulewo mangu nnyo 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 nnyo. Bakolinso ekisooka essuula ya 3 okuva ku linnyiriro olwokusatu. Kubanga mukyali mu mubiri, mukyali ba mubiri, kubanga mu mmwe nga bwe mukyalimu obujja n'okuyomba, temuli ba mubiri, era temutambulanga abantu obuntu. Kubanga omuntu bw'aga nti nze ndi wa Pawulo, nze ate ndi wa Apolo, olwo nga temuli bantu buntu. Akati Pawulo kyagezaako tugamba nti buli we tulokoka tuba tuvudde mu kuba abantu obuntu, tuba tetukyali bantu buntu. Ey'Olungereza egamba if there is quarreling, jealousy, fornication and all sorts of that kind, are you not mere men? Temuli bantu buntu, mere men. Kakati kiba kitegeeza omuntu yenna bw'aba si mulokole aba mere man, aba muntu wa bulijjo.
buli muntu yenna bw'okkiriza n'olokoka n'oyingirira ddala mu ndagaano ya mukama waffe n'oggwerayo endagaano eno ekwapugradinga ekujja bw'oba Pentium 1 n'ekutwala ku 2 negenda ng'etwongerayo tuva mu kitiibwa ne tudda mu kitiibwa ne tuba nti tukyatambula ng'abantu obuntu nga musumba tokyakola ng'omuntu obuntu omuntu wa bulijjo wanyiigira nga gwe tewayinza kunyiiza ebyesitazo wa bulijjo okutambuza olugambo bwa bulijjo wabikola nga gwe tekikyayinza kukolera nga tetukyatambulira bwe tutyo bayibuli era etugamba nga tumaze eri okuyingira mu ndagaano eno eya Kristo n'atubuulirirawo ti never be conformed to the standards of this world muleme okwefaanaanyiriza ng'emirembe gino egyakyama temugyefaanaanyiriza ndoza Ebbulaniya 12 okuva ku lunyiriri olusooka tuleme kwefaanaanyizibwa emirembe kati bali abantu b'emirembe egyakyama be bamiyameni baddembe okukola ekintu kyonna kakube koyiwa mu kkubo oba oliawo mu ngeri y'okwekalakasa kakube kola kintu kyonna naye ebintu ebimu tubeera restrained tuba tubigaanibwa kuba we are not mere men tetuli bantu ba bulijjo nabagambako nze lumu nga ngenda ku mupiira nga ndi musumba njagala nnyo omupiira n'essomero lyange era likubirya mupiira wano mu Lubaga batumanyi ate era nze nkulira omupiira mu private schools wano mu zooni zizaffe wano mu Lubaga so basebo ne banyabo Lubaga yaffe eno basebo ne banyabo kati omupiira gwali gwandya nnyo covid ono yakendezeza ku mupiira to the extent tigwe kimanyi nyenda kumala omwaka nga sigulabyeko nga nkebera bukebezi results kumanya bumanya Chelsea bwe yakoze kumakofayo bufi just kumanya bumanya Uganda bye yagize naye ngenda ngwejja mpola ngenda ngwejjamu omwana era ali eyo mu Middle East yangamba musumba osobola kyejjamu nenwala naye kigenda kivaamu mpola naye badde kugamba twagenda mu kisaawe ku mupiira tuba tuli mu kisaawe Nigeria yali yatubye nga gundi yagikubye mukasa yagikubye goolo bali bamita Serunkuma yali yagikubye omutwe nga tuli mu kisaawe kyewaabwe mu Nigeria mu kibuga kibaita Bekuta mpira twagusamba kiromu batwala eyo ne tuba kuba goolo entuufu etaliko nagamba nga n'omupiira kugenda kuggwa Nigeria netusala ensawo bwe yatusala ensawo ne tuvaayo nga tuli banyiivu mu Nigeria ne tulinda litaani leege ng'ejja wano kaakati bannayuganda be bazanyirako naturally babbi era bajja bagamba oba tutya tugenda gukuba era twajja neyo slogan oba tutya Mwai Mulindwa yatugamba mbu oba tutya naffe ne tukkiriza mu ngeri yonna gwawedde nga gwawedde gwo era munnange twatuuka wane Namboole ne batuwa penalty esooka era Nigeria yatusooka okuteeba naye ne batuwa penalty esooka tebatwongedde n'endala ne batuwongera batuwa penalty 2 era omupiira ne guggwa omupiira bwe gwaggwa buli omu n'anoonya engeri y'okusanyukamu bwe nali ninaanye n'asumulula empale n'azinaazina bw'ati empale nekkirira paka empale bwe yavaamu paka ku ttaka n'agivaamu n'agimansula eri n'atambulira mu bookisa ng'agenda atambula ate nga musajja munene nange ne ŋŋamba empale nnyinza obutagijjaamu naye kanziggyemu waakiri essaati ne ntandika okusumula amapeesa mbanga tandika ngenda okuwulira omuntu nga ŋŋamba you have a name to defend ngenda okuwulirayo n'ayogera mu nze you have a name to defend ng'alinga agamba don't be conformed to the standards of these people era okuva olwo nemmanya kakati neefunayo akabinja k'abasumba bannange era nga batwalinaoliko omupiira kakati keŋŋenda nako era tuba tutudde bwe tuti nga tuli bapasita nga tutudde mu kirasha era ku luno twali tuteesezza tuveeyo mu kigundi eyo mu kavuyo tutandika okutuula eno mu bakungu mbutulinyisa grade naye mbadde nkugamba ki nti okubeera miyamaani kikwasisa embeera ez'ebintu bya bulijjo ebintu ebikwata abantu ba bulijjo biba bisobola okukwata buli woba nga temweggwereddeeyo ekizibu kye tulina double standards oli mulokole toli mulokole bulungi ate naawe okimanyi munda
omanyi byobolowooza omanyi byobulira osobola okulimba abantu bonna osobola okubuzaabuza society ne bazadde bo bonna nga bakuterawo omukono nti oyo omwana mubalokole simulabanga naye mmwe kennyini mukimanyi n'ekibalondooza ebintuntu n'ekibagobereza emizimu mukimanyi bino ebintu waliwo webituuka nga tebisobola kukugoberera kasita oggwerayo mu ndagaano eno kakati endagaano ezo twazimala diabolic covenants netwogera ku ndagaano z'abantu n'abantu omwe twayogera ebyobufumbo netugamba ezo zo tezimiribwa okujjako nga yali egwa mu diabolic covenant endagaano y'obubi katugeze ziri ze mwakola nga mwesala ku bitundu by'ekyama mukola ebintu ebyeffujjo mwegamba ebigambogambo nti ngenda kwagala mpaka liva Mississippi werikalira nze ngenda kwagala mpaka Nairo bwerikalira oba Nairo ngenda kwagala ebintu bwe bityo byonna bye mwajjanga mwogera tamuzi zonna ne muzikolera ddala ne mukola n'obubonero bwonna obulaga nti waliwo endagaano ezo ze zimiribwa nga zaali za bubi naye endagaano ze mwakola n'abantu nga ndagaano za bintu oba ndagaano za buntu ez'obwobuntu siri kutabaala mwattu mikago nga si diabolic siza sitaani ezo zinywera ezo osobola ogyenenya oba okutegeeragana nayo ate ezimu si zakwenenya wabula zakukola bukozi ekyokulabirako bwe mbanga nakola endagaano ngenda kukuuma ebintu by'abannamwandu endagaano eyo oba ebintu by'abamulekwa nemmaliriza nga mbitutte nengaggawala endagaano eyo nga nagimenya oba yali mu will in a form of a will kubanga testament means a will nga kiramo kakati gwe n'otwala ebintu by'abannamwandu oba n'olyaza amaanya ssente nga naye waliwo n'endagaano kwe bakuwolera n'ogenda mu kanisa weenenye ekyo tebakisonyiwa bakola kikole bazzaawo kizze ekyo tukiyita restitution. You put somebody in his original position or his original state. Ebintu nobirestoringa nobizaawo nozaayo ebintu byabamulekwa bwe bate bikyasoboka noganyenda kubaliyirira ekyo gundi kye yakola omusajja ezakayo lwaki kubanga oyinza okumbuuza eyaabwe yali ndagaano nabagamba ne state eri mu ndagaano n'abantu baayo. State is in covenant with its own people. Ekyo nakibagamba minister bw'abakola bonna bwe bakola if they abuse their discretionary powers ne babusinga obuyinza baabwe oba ne babukozesa bubi nabo bali mu ndagaano baba bamenye endagaano. A constitution is a covenant. A constitution is an agreement. A constitution indagaano kati singa oli abizanyiramu n'abizanyiramu, I'm telling you biba bijja tebijja mugendera bulungi naye buli baddi ekyo nkikubabuulira. So mba mukola emirimu gya gavumenti oba egya state ebyepapula bye musayininga nga golowoleza mu kufuna ssente n'ebyo bye mulayira nga mukutte n'ebitabo n'okwata bayibuli n'olayira n'ogamba nze gundi neyamye okukulembera eggwanga lino n'omaliriza n'ogamba for God and my country buli kyengenda okukola ngenda kikola ku lw'abantu n'eggwanga lyange. Ekyo kyokka ekyo oba omaze okuyingira mu ndagaano era mujje mwegendereze bannabyabufuzi ebbanga lyonna ng'ogyeko amawanga gali amaneneko agaakula mu demokrasiya bamaliriza si bulungi, bamaliriza baavu nnyo, bamaliriza abaana baabwe bali awo ntunuulira beekena ng'olabanga muntu wa bulijjo onoonya kiki ennyo muzeeyi mutaata we kye yakola nga nakyo tokiraba. Bamaliriza abaana bakuzaayi bahusayini baana ba Gaddafi manya ba Saddam Hussein abaana imini onoonya ebyobufuzi bino mugenda okukuŋŋaanya bwe muti nga tewali kye mulina ogenda okumaliriza nga obugagga bufulayinga. Bayibuli bwegamba wealth flies, obugagga bulina ebiwawaatiro byabwo bubuuka, obugagga bubuukira ddala ne buvaawo nga bwolaba oba ejjuba oba ekinyonyi kyonna ne bugenda. Kati ekyo nakibagamba ti endagaano z'abantu n'abantu
temulowooza nti babyakusaaga toluyinza okulowooza ng'olayira katugeze oli mu MP kanjogere ku MP ensimbi abantu babi nnyo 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 kaneyogerere ku MP kati oyinza kuba nga oli MP olayira okuweereza ekyalo n'okirimbalimba n'otaddamu kulinnyayo n'obeera mu makyatigo naye omaliriza ebintu bikwefuulidde ffe yonna yonna nali Kiboga naye abo nabona bamuzeyi Katumba tebakolanga bulungi mbadde mu ngero 23 olunyiriri olwokutaano oneekalirizanga amaaso go kwekyo ekitaliiwo tikubanga mazima obugagga bwefunira ebiwawaatiro ng'empungu ne bubuuka mu bbanga kale bwekyo ekintu ekitaliiwo obugagga kyekintu ekitabaawo kifulayinga therefore mbadde nzijukiza bujjukiza nga nsomesa endagaano zino nti buli position yonna gy'olimu you are in covenant with people eyinza okuba implied expressed oba mu ngeri yonna yonna written or unwritten. Constitution ya Bungereza si mpandiike naye it is a constitution era abantu baba bali mu positions of service kyekirimu Mordecai kyagamba Esther nti omanyi otya oba oli mu bwakadulu bali mu biro ebifaana bwe biti ku lw'Abayudaaya bonna. Esther n'akitegeera n'olwekyo abantu mwe mwenna mbagambye ezo endagaano tuzikola okuva ku levels eza waggulu tuzikola n'abantu betuweereza wansi n'olwekyo mubeerenga careful mubeerenga beesigwa eri abantu bemuweereza wansi mubaweerezenga mu bwesigwa bireme kkoma mukulayira ng'omukolo bireme kkoma mukwata bitabo byanzikiriza ng'omukolo ebitabo byenzikiriza oba weekomitize maaso ga Katonda kakati Katonda gwe muzanyirako atta ate tewali kisi kyatya he kills God kills. Katonda takose agamba ta ate n'alamya. N'olwekyo mubeere careful. We are mortal men. Tuli bantu ababulijjo era abafa. Kati bwe muba mubirayira mubeere careful. Make sure nga by'olayira bituufu. Make sure nga byebyo. Make sure nga ogenda kukola nga bw'olayidde. Make sure gwe manya kimu nti you are in covenant with people. Netwogerawo endagaano z'amawanga netugenda nga tubyogerakaawo netuvaawo netutuuka ku ndagaano z'obwa Katonda. Endagaano z'obwa Katonda netugamba ziri 15 zetuyinza okuyita covenants of hope endagaano z'okusuubiza. Kakati mu ndagaano zino ez'okusuubiza ez'obwa Katonda ffe twali twawuliddwa ng'ekkanisa y'abamawanga kusinziira mu Efeso 2 okuva ku lunyiriri olw'11 12 13-14 Bayibuli egamba nti ffe twali bannaggwanga nga twawuliddwa ku ndagaano ez'okusuubiza nga tetulina Katonda era nga twawuliddwa ku bugagga obwa Isirayiri. Obugagga bwa Isirayiri bwe boogerako bwe bagamba mujja busanga mu Balooma essula ey'omwenda layini ey'okutaano nga boogera obugagga 6 obugagga bwa Isirayiri bwe bayita Commonwealth of Israel kwe twali twawuliddwa nga tetulina kye tulina nga tetulina kye tuli. Era obugagga obwo ye lwaki si kusomera kubanga tulina okuba nga tusoma tuyige Katonda waffe tweyongereyo. Rumi abo mwava Kristo mubiri afuga byonna baba okay njadulaba njadukeberera badekeberera bugagga nga twawuliddwa ku Commonwealth ku bugagga obwa Isirayiri njabukeberera kale naye nga buli obugagga 6 tweyongeddeyoko nja kuba kikeberera bulungi. Kakati mikwano gyange tutuno tutuuka endagaano zino 15 ne tugamba mujjukire ebitundu by'endagaano ebikulu ennyo biba 5. The parts of the covenant. There are 5 major parts of the covenant.
ebitundu bitano ebikola endagaano. 1 wateeka okubaawo mediator. Katonda nga yamutaddewo ngamba ku zino ez'obwa Katonda, njogera ku divine covenants, godly covenants, covenants of hope, endagaano ez'okusuubiza. Wabaawo mediator. Mediator ono ekkulu yerimuteekawo nga ambassador. Era ffe wetulokoka Bayibuli etuyita ba ambassadors. Endagaano z'obwa Katonda munsonyiweko. Endagaano zonna ez'obwa Katonda bwe tumala ne tuba nga tuli balokole tuzikola in the presence of mediators. Ba mediators aba Katonda. Nkiddamu endagaano zetuyita divine covenants bwe tuba tuzikola Katonda yaterawo ba mediators n'abalonda 5 mu Befeso essuula ey'okuna layini okuva ku 12. N'agamba atuteereddewo abasumba, bannabbi, ababuulizi b'enjiri, abatume, ateereddewo abatume, bannabbi, ababuulizi b'enjiri, abasumba n'abasomesa ku lw'okukola emirimu 7. N'emirimu egyo 7 n'agiwa mu nnyiriri ezo 3. Mu nnyiriri ezo 2, 12 and 13 n'atuwaawo emirimu 7 bw'ojja kwesomerawo. Nga bano be balabirizi be bagenda okuleeta ekkanisa wakati mu kukula n'okulabirira ekisibo kya Kristo. Era bano be balinga ba mediators ab'endagaano zaffe ez'ennaku zino. Kaakati endagaano ekoleddwa mu ba administrators oba mu bantu abalala enywera. Enywera kubanga ate eyo tetugiyita divine covenant naye tugibalanga covenant endala yonna. Obufumbo obugattiddwa ewa administrator general obwo bwo it is a contract. Eyo contract eyeba contract. Covenants z'obwa Katonda tebuba nnyo divine eno, tebuba divine, eba contract kubanga bo bali administrators ab'ensi bakola ku contracts z'ensi, ensi zeekoze, era obufumbo bwabwe babutaminatinga era bo bagattulula. Kati bw'olaba omulokole adduka ng'akutwala wa registra ng'omanya lwaki atwala wa registra ng'abasumba weebali. Akati abawala muba mwaka mwe mukirabanga ekyokuzannya naye obuuzanga nnyo lwaki tugenda wa registra. Wabaawo ensonga. Nyina omuwala gwe nakigamba busumba byebimu ebiseera byebimu kale ye agamba bw'ati kale ye omanyi ye kale reasoning ye aliswaye omanyi is gifted in reasoning. Era olwetunulira obwana obuwala kakonna bakakonvinsinze bakalesemu kasala kkubo olaba bakataala keerere nenkagamba golooza lwaki atidde okujja mu kanisa. Kale ye just agamba teri bukulu butava eri Katonda. Nagamba bali mbu ye yakiroota. Kale ayina ekirabo ekyo, ayina ekirabo ekyo nga buli mu kusaasaanya obugalo. Kati baakagobye ne basayininga ne divorce. Kakati sigenda sirina kuddamu kunfumbirwa. Genda eri obabuuze gye wagenda bakugatte baddemu bakuwe mandate endala efumbirwe ewalala kubanga teweesiga kanisa. Afubutuse mu kanisa, wayingira mu ndagaano, wayingira mu mpya, wayingira mu kibuga ky'okuddukira mu kirala, ate ofuluma ogende okole endagaano n'abali ebweru. Ebweru byebiriyo, ebweru waliyo mbwa, waliyo bakozi babi, waliyo mizimu, waliyo kwesala kajegere. Ekyo kyo nkivuddeko. Mbagambye endagaano ebala ebitundu 5 ebikulu. 1 mediator. Ba mediators Katonda nga yabalonda. Mediator ayina okubanga wa Katonda. Nsaagala muntu yeebuuzisa bintu nti kakati bwe mbala omusumba nga mwenzi nga nze senda she is not a mediator. Tayinza ku mediatinga wakati nkubuulira tasobola ku mediatinga. Obuugi tebusiba muti. Tasobola ku mediatinga. Tayinza kuba lutindo. Olutindo luba lugumu n'okusinga abalutambulirako. Mediator
omubaka w'endagaano alina okubanga mwesigo n'okusinga bano babeereddewo ng'omubaka ow'endagaano. Tosobola kuba mwenzi n'olowooza mbu ojja kuba mubaka wa ndagaano. Katonda tabalonda. Bayibuli egamba abenzi omugabo gwabwe geyeena. Kati atomanyi musumba omwenzi gwe kenyini akutogaatoga, gwe kenyini akusonseka engalo, gwe kenyini akufumita engalo mu ngalo mu kibatu ng'okimanyire ddala mwenzi. Naye gwogamba kale nze Mukama yeyaŋŋamba mbeere wano. Stop lying. Katonda tayinza kukubeezaawo ofune wooki olonde wooki. Njagala mbabuulira abakristaayo baleme kubazannyira ku bulamu buno. Obulamu bwe tutambuza obw'omwoyo, it is a one way. There is no return route. There is no roundabout. It is a one stage play. No rehearsals. Baleme kuzannyirako. Twogera ku life and death. Buno twogera ku bulamu na kufa. Buli kyotafulirako bulamu kagube kuno omukutu gwendiko ng'owulira tekuli bulamu. Dduka ogende bw'ofunira obulamu. Don't waste time. We are mortal men. Essaawa yonna tufa. Buno obulamu tuwuunyisa mu buwuunyisa. Katono bwe tumala ne twabula. Some of them byokwerimba atogezesa. Never test the depth of the river over the lake by using your two legs. Togezesa ng'obuwanvu bw'omugga ng'okozesa amagulu abiri. Never. Sawa yonna straight ekwata ne bagaba badde bakuba beekalakasa. Sorry, forgive. Ne bakuwa million 10 baziwa kitaawo n'akwata amabugonga bw'akaba n'asangula amaziga. So mediators balina okubanga banywefu, balina okubanga bayimiridde. Then part B, ebitundu by'endagaano. There must be a sanctuary. Ekifo mwekoleddwa. God is a God of positions. No position, no possession. Katonda ayagala nnyo ebifo. Katonda alungamya abantu okukola obuweereza mu bifo eby'enjawulo. Katonda alonda ebifo. Agamba Ibulayimu, va mu nsi yannyo. Jangu nkutwale gye ndikuweera omukisa. Eri gye yali ava Ibulayimu gwe wali otonzeeyo. Era waliwo Katonda. Naye Katonda yeeroboza ebifo. Genda obuze Yakobo. Ayina we yatuuka n'agamba, bannange wano mulyango gw'eggulu. Mulyango gwa ggulu. Nga waliwo waalabye ng'ateebwa ekifo kya njawulo nnyo. Katonda ajja abaana ba Isirayiri mu nsi ey'e Misiri n'abayisa mu malungu n'abatwala mu kifo kye yeeroboza. Why? Lwaki tabagamba nti Katonda asobola byonna kemufudde Misiri? Kubanga ebyo ebiseera waliwo ebifo emutali bantu. Ne Yesu yabisangawo, era ne Yesu tulagira okugoba emizimu. Yagamba mugobere mu nsi enkalu etali bantu. Ng'ensi njereere erina ebifo bingi nnyo ebiri unoccupied, ebitaliiko title, ebitaliiko ownership, ebitaliiko no man's land. Ng'ensi bwetyo bwefaanana. Ng'okanyuga bukanyuzi n'opimako w'oyagala. Okay, kakati mikwano gyange, Katonda yeeroboza ebifo. Katonda asobola okugaana ekifo. Ndaba ne Lubaale kwakoppa. Amayagala nnyo geegenya Katonda. Twali tusamira ewaffe ewaka. Lubaale n'agamba olujja talusiimye. Ne tukyusa n'agamba disitulikiti tagisiimye. Ne tugamba alonze Luweero. Ne tuva ne tupakira loole eya mmere, embuzi, ebiriga n'ebiki. Ne tugenda e Luweero ku kaalo bakayita bya. Nakabagambanga ekikayisa bya. Banywanga nnyo omwenge ne basigala ku bejjagala bya. Akaala ako ne bakatuuma bya. Gye twasanga omusajja nsamba wali wa mutwe munene ne bagamba yali wa improper flexion nambu yagenda tutendeka mbu agenda tujjira omusambwa ku lusozi. So mbadde mbagamba ki okutuuka eyo yonna. The sanctuary is very, very important. Ekifo. By the way, ne government ekimanyi ebifo si buli kifo nti ogattirawo embaga ebanfu. Era kyova olaba bwe tumaliriza tugenda kuligestalinga ekifo kino bwe tumala okutereeza ebisookerwako. Ngenda kiri gestalinga. Nze njagala gatta abantu nga tebalina ssente, bajje mbagatte bagende mu maaso n'obufumbo. Naye kyenvudde mulanga abaana basitagiza olutalo ku mpeta. Abaana tebalina ssente, tebalina wadde 10, ate beezo ziwaayo empeta yeyagyegulidde, ate n'ebigambo yabyeddiramu. Ng'omugamba bigambe gamba olwa gamba ayi gwe naminyira olwaleero okwambaza empeta eno naminyira. Kati ne naminyira naye ne bamugamba byokwogera ebigambo ate biba byeyogerera.
n'agamba gwe Ssemadokoli naminyiro yayogera gwe Ssemadokoli olwaleero maliridde okufumbirwa ebigambo yabyogerera empisa yagyegulidde kati beebuuza lwaki bababbiirwe yekaniddeawo genda okulaba nga n'ekkanisa naye yefuulafuula nnyo URA akati mu ngeri endala tujja kiralula nga tubagatta mu budde okubanga obudde teryabukayanya okujjako obwekiro tebakkiriza asita tolina kusukka ssaawa oba 12 nja kuddayo kabere mu act tokkirizibwa kusukka ssaawa 12 nga temunabagattaawo akati kitegeeza abantu bajjanga kunkubira n'essimu tulange bulanzi tukole ebyo tukola tuyite mu mateeka gano ag'ensi ge bagamba tumale mbagatte ngenda bagatta ogenda kuwulira waliwo juzi nagenda ekiboga ntuuka ekiboga ku mbaga kakati yali agenda ogatta ava mu kiboga mu tawuni pasita naye abasumba nze ekisa kya Katonda sikirabira ku gavumenti n'awalala wonna nkirabira ku basumba kubanga olabira ddala omuntu Katonda gwe yandikubye oluyi lw'ejjambiya naye nga tamukubye naye wentegerera obunene bw'ekisa kya Katonda akati awoluganda ono yali mu kyalo n'ampita ku mbaga ye munnakyalo era nagenda natuuka leeti ngenda okutuuka ku mbaga ng'owoluganda balinza omugasi tajja naye nga byonna yabasasuza yakola buli kimu omugasi n'atuuka n'agamba nti sente ze baamuwa si ze ziri awo ennyingi ennyo asobola ozibaddiza singa bamuyiwako nnyo ekifuba. Can you imagine? Nze nga ntuuse no ku mbaga kwendi agati nebuuza ati ani agambye nti musumba kinga musumba abalokole tiye ne bagamba ate mulowooza birina ki muleete empeta nyenda bagatta yagambye nti tewaba atugatta mukimenya mateeka konze ngamenye mujje bagatte ne bamukubira simu ne bamugamba mukuyeyaze nti agenda bagatta agenda kubagatta kati bwe yagira n'agamba kati abagatta atya nga ate nze mbadde mmanjaayo obanjaayo omusajja tuba tuli awo yajjira ku picha emisinde yasanga mazo baparedinga ebigambo byonna nabikwata mu mutwe bye boogera nga bagatta buli kintu kyonna nali ngenda kubagatta ate eggulu likoonemu gavumenti yegaana okukoonamu tulinde tulabe bwe tugenda mu geyeena nga tebafunye certificate ya gavumenti. Nali ngenda bagatta mbawe n'ebbaluwa nali ngenda gikuula mu lupapula mu kitabo kyange nkiwandiike mbagambe mulinde certificate eŋŋumu kati mbakoledde n'ebbaluwa eraga nti mugattiddwa olwaleero muli bafumbo. Yaleeta ebisinde ngenda okulengera atunula ati mu kibiira yaga musumba wuli abadde agenda okugatta ne mmala okuyita mu bino byonna ne mumuyita n'agamba musumba amateeka ogamanyi bulungi kati obudde bugenze tetulina kugatta ne mugamba mpa akatabaako ngatte omale mugende ku poliisi mpaka bwe yajja n'abagatta ekiro kubanga yatuuka leeti atannyonnyola nti obudde bugenze azza akaluubiriza abaana ate baasasula. Akati abo abasajja simanyi kye baagala simanyi kye banoonya simanyi kye munoonya naye nze Katonda yandaga nga wagenda kubeerawo revival waliwo ekkanisa egenda kwekutulamu ebiwayo ebi wagenda kubeerawo abalokole ab'eddiini nga ddiini ya bulokole ezo zonna ze muwulira eddiini nga bwe muwulira abaganda bwe bagamba eyawukana ku mugendo yeefuuka kaasa eddiini ye yafuuka kaasa ye kaasa ajja mu revival buli wewajjawo revival ne wabawo gurupu emu resistinga revival eyo gurupu efuuka eddiini
kakati fe tugenda ku information born again Christians bagenda kubeera wabana abakezi abalabufu nze nyine ebintu byendota nga ndaba abantu abekulumulula for Christ, marching for Christ in the city. Abana batuwe biroto waliwo ebintu bingi nnyo bigenda okugenda mu maaso mbabuli waliwo ekijja ekitasobola kuziyizibwa ng'omuntu yenna either okyegattamu oba ofuuka eddiini kati obulokole bugenda kuvaamu eddiini kubanga tetugenda kubasobola bamuzayi tetugenda kubasobola tebasobola kukyusa batuuse emyaka nga tekikyayiga batuuse emyaka nga tekisasobola kwadigestinga bye basooka okumanya nga wadde biba bifu bitya nga ne bw'obyapuluvinga otya nga tebakyasobola kubikyusa akalimi kaggwayo bwe kaba kaggwayo revival is coming tewali kyakkola it is going to be resistible tegenda kuwakanyizibwa kakati for that matter tubagamba mukyuse ebintu abasobola bwe mutakyusa bintu fe tuli mu kusomesa abantu buli muntu yenna mujja kusigaza ebibiina kereziya teyina abadiventi tebalina abadiventi ye gurupu yasooka okusigalira yo terifuna revival temanyi kigambo revival era terigifuna yasigalira basigalira mu kadiini kaabwe mu birimbo byabwe mu bunappi bwabwe buli paapa ajja gwe bayita ensolo buli ajja gwe bagamba yiiyo yensolo yennyini ey'omusanvu buli paapa ajja batomera ate tebaswala kubanga wano omuadventi omusumba mulamba yawakana gundi oyo simanyani Trump president wa America ndiye kabako simanya omusanvu era katonda ne basomesa ne bajjayo ne babala balina bye babala batambula n'olubaawo mulimu abantu abaluma ng'ayogera na mu luzungu sebo olulimi lwa Queen naye kati omusajja bw'atyo n'alemera ku Trump ne mugamba bw'ata Trump n'agamba olabye yawaabye olabye era ye kabaka omusanvu agenda kuddako n'amugamba kati nga bikyuse namutwaliranga amawulire n'agamba nti era bagenda kubaawo ekibaawadde akati ali eyo agamba nti ono Biden nti ayina okufa era bakomyewo Trump kwekanga owulira tasemba busembi nakyo so mikwano gyange njagala bagamba buli analisistinga revival ogenda kusigalira okumanya kuzze ate gw'osigalira ebyawandiikibwa bizze bibyo tubitaddewo tukulaga bayibuli tukutunuza gy'obadde tutunulanga tukusuula mu busonda gy'obadde tosobola kujja mupiira mu kifo ky'okwata ekkalaamu obeeko by'oyiga ogambe waawo nnyina kyenjize tuyiga okuyigira ku bantu n'abatuli wansi bwe kitaaba ekyo mugenda kusigalira tuyiga okuyigira ku bantu kababe baana bato nze abaana bange abato kayinza okujja ne kakubalira ekintu kyebwe okola bwoti oba ofulumya busente bwesti naye ate nomala okola bwoti kiyinza okuyambako okuba bwoti nokikubyamu ogamba ekyo nkiyize ngenda kikola bwetyo era nembikyusizaawo nemwebaza sometimes I pay for their ideas good ideas ze baleese netusobola okgenda mu maaso naye amalala mwe tegabaganya owulira ekitiibwa kyo otya nokootinga nti eno nakiyize ku gundi noyiga ku kintu ku muntu nogamba mukama yaŋŋambye yayogedde naye mubanyabanya n'amalala ag'ebitiibwa nno ag'ebitiibwa ffe gye tukootingira nti Jimuloni yagamba nti gundi yagamba mwe tebusobola oyagala ogaye nti mukama yakubikulidde obenga kuoleesa original precedents gwe ffe boozannyirako tuzi basomi ba bitabo tuba kintu statement kyoyogera tumanye eyagyogera okay tweyongeddeyo mikwano gyange tugambye wateekwa okubaawo sanctuary ekifo awakolebwa ebintu Party C oba ekitundu ekyokusatu wateekwa okubaawo terms oba book of the covenant terms oba giyite book of the covenant book abantu abamu balowooza twogera ku kitabo naye oluusi tuba twogera ebyo ebiwandiike script oba scripture baba amateeka bagamba endagaano yonna bwesukka emitwalo 5 neyingira bwe yakakadde erina okubeera mu written either mu value oba mu buliwo erina okubeera nga mpandiike so mikwano gyaffe abaagalwa njagala kubagamba
nti wateeka okubaawo obuwandiike oba ng'eri orale naye ng'ebigambo ebyo either biri recorded oba nga birinako obujulizi tebyayogerebwa. Ekyo kikulu nnyo ku terms oba book of the covenant. Kati mu terms oba mu words, terms, words oba book of the covenant mubaamu kye bayita promises. Mwe mubaamu promises. Mu terms mubaamu promises. Mubaamu kati mu kigambo promise nno abantu abamu balowooza bw'atuuma omwana we promise nti ekyo kiri positive nnyo, naye promise erimu ebitundu bibiri oba ekisuubizo. Kiyinza okuba ekisuubizo ky'omukisa oba ekisuubizo ky'ekikolimo, promises of curse and promises of blessings. Ne promise kyawulwamu emirundi ebiri. Seera beerako kyoyiga. So endagaano zino mujja ziraba nga ziriko naddala ezirira condition ti bwe mulinyiikirira ennyo okukwata amateeka gange ne mukola bwe muti ne bwe muti siribateekako ndwadde ze nateekanga ku Bamisiri. Naye bwe mulijeema ne mukola bwe muti ne bwe muti tyotyo ekitala kiribalya era endwadde ziribasaanyangawo ziribakubangawo nga Bamisiri. Kati eyo ndagaano naye eriko ekintu kye bayita terms ne promise. Kati we tugambira book kyekifo we yawandiikibwa, ekifo weeri. Kati we tugamba promises biki ebisuubizo ebigiriko ng'omuntu atuukiriza terms zaayo, ate bisuubizo ebyo curses ki ezigiriko ku bisuubizo, mikisa egiri nkongo otuukiriza, promises of blessings and promises of curses, ebisuubizo by'omukisa n'ebisuubizo by'ekikolimo. Alright, tweyongeddeyo ebitundu by'endagaano no byensoose okulaga bwegamba muleme okwewayiriza nti bwe wakiisinga omuwala tiwali okoze endagaano. Yali ndagaano, olina omuntu gwe weegatta naye, eyo yali ndagaano, eyo yali ndagaano. Maama nnyabo bamalaaya abantu tebababuuzanga n'amannya. Kakati malaaya bw'alokoka agenda kugyenenya amannya anaagamenya atya? Alyenenya atya ezo zonna endagaano? Kubanga abamu beebakanga n'abasajja nga lwe bimusaze afuna 7. Ate tebababuuza mannya kubanga malaaya tatunula mu maaso ga muntu gwagenda kwebaka naye, atunula mu nsawo. I love you. Mega I love you. Dear I love you. Akeberero mu nsawo gyayita love si musajja. Akati mwe mugamba bwe weegatta n'omuntu okwegatta ndagaano. Muyinza okuba mubyogera kale kutiisa kiyambako mukangakanga, naye buli wosomeseza mu ntiisa bw'okanga abaana lwe bagwa mu magezi oweebuuka kinene. Abaganda bwe baakola abaana abavubuka okutuuka okujeemera abakadde ng'abakadde amasomo gonna baagateeka mu birimbo, emmese egenda kuwa ssente, tofuuwa luwa, bw'ofuuwa oluwa emisota gijja kujja. Kumbe balina empanama nga bw'ofuuwa oluwa empanama egejja bweti nga egenda kwabika. Akati abo bamuzeeyi kye kyabanga ekirwadde kyabwe eyali pandemic, ne baleetawo amagezi ag'okutiisatiisa. So singa baagambanga abaana tofuuwa luwa nti jjajjawo ajja kwabika, jjajjawo ajja kwabika. Naye bo baddanga mu kulimba ensi n'egenda erabuka ne batandika okumanya baga naye bamuzeeyi bano balina ekintu kye baatukisa. Totuula kusiga tojja kukula, ojja kukona. Totuula ku kinu tojja kuwasa, tokomba sepiki ojja kuba bwoti. Ng'olwokugamba ebyo ne byonna singa baatusomesanga nti amasiga gajja kwokya galwawo okuwola, tolinnya kusiga kubanga baawanikanga ebintu eri bye baakaliriranga. Abavubuka nga bawanikayo amasavu g'endiga baagawanikanga nze ndi Muganda eriba lyabo mu kyalo typical village bawanika amasavu g'omukira gw'endiga bagateeka waggulu mbu gawonya measles. So abaana nga bamanyi okulinnyayo n'alyokya n'alirya. Angati ne batugaana ebyo byonna eby'amasiga. So teaching through lying, omwana we buli wakugwamu obeera false teacher gyali taddamu kwesiga. Ne bw'oyogera temutya abantu bakulu, temukyatya n'abantu bakulu. Bannange omulembe guno omulembe mwagulimba nnyo. Kaakati naffe tulekerawo okusomesa nga twewaana mbu bireeta entiisa nti kasita abantu bafuna entiisa.
bwe bafuna entiisa ne bakizuula tebaddamu kutya ate nawe mu bye batatya ne bakutwaliramu mu bye batatya. So kyamagezi nnyo, entiisa evudde mu mazima y'entiisa ewangaala era y'entiisa ebeerawo. Ekyo kikulu nnyo eri buli musomesa yenna owa Bayibuli. Okay, netweyongerawo n'ekitundu ekyokuna ku bintu ebikola endagaano. The blood or the consideration, the blood of the covenant or the consideration, blood or the consideration. Wabeere wajja wano. Blood or the consideration, blood or the consideration, blood or the consideration. Okay. Kakati chekitundu ekyokuna. Blood or the consideration. Blood or the consideration. Okay, tweyongeddeyo. Blood or consideration. Consideration. What is consideration? Consideration eri mateeka bakivunula nnyo mu ngeri ewooma. Bagamba it is the loss, the pain, the detriment suffered, or the profit, the gain, the advantage taken, or ebeetwaliddwa by one party or another party. Kati ekyo kyebayita consideration. Kiki kyotwala, kiki oli kyafiirwa, kiki kyoli kyafiirwa gwe kyotwala. Ekyo kyebayita consideration. Kakati mu bya Bayibuli tugiyita blood. Blood oba omusaayi, omusaayi ogw'endagaano. Kakati bwe natuuka ku ndagaano eno empya, kakati waliwo enjogera kati eriwo mbu bwe weegatta n'omukazi n'oba nga tomupenetratinze ng'omusaayi teguzze kyeyo tema ndagaano, mbutema ndagaano. Kakati abasumba abo banoonya wakwonoonera. Kyebafubira omusaayi gwa Mukama waffe tewakyali bintu kyonna. Musaayi gwonna ku luno ffenna tweyambisa omusaayi ogwo gwa Mukama waffe gwokka, the blood of Jesus. Kati gwokka gwe gukola. Tewakyaliwo musaayi gwa koko oba musaayi gwa muntu oba musaayi gwa kwegatta gukola. Endagaano ffe tukolako bitundu, omusaayi ne gukimaliriza. Mwene endagaano mu divine covenants temukyalimu misaayi. Era Bebulani Essula 12 layini bw'ova ku 18 Bayibuli egamba temuzze ku lusozi luli olwali lwokaana omusa erwali lunyooka omukka nga lukutte n'enzikiza ekutte zigizigi nga luliko n'entiisa n'okuwuuma n'okuvuga kw'eŋŋombe nga buli muntu yenna eyawulira ku ŋŋombe ezo mbu yasaba obutayongerwako na kuwulira mulundi gwakubiri nate. Mbu Musa n'atuuka n'okugamba I am exceedingly afraid, ntidde nnyo ekisukkulumye. Naye Pawulo yali abagamba Abebulaniya ng'abagamba naye muzze ku lusozi lwa Katonda, olusozi olutukuvu oluliko obukumi n'obukumi bw'ababeryeberye abatusooka n'obukumi bw'abamalayika, thousands upon thousands of angels ziri ku lusozi luno mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri. Muzze ku lusozi Sayuuni. N'agamba ekirala nti olusozi luno luliko ebigambo, omusaayi gwa Kristo ogwogera ebigambo ebirungi. Kakati terms of this covenant eya Kristo eri ku lusozi luno, omusaayi gwe gwogera gwokka ogwa Kristo, mbu gwogera ebigambo ebirungi okusinga omusaayi gwa Aberi bye gwayogera. Kakati ekitundu ekyo ekyokuna eky'omusaayi blood tugijjako netugenda mu maaso netukozesa musaayi gwa Kristo gwokka gwe guli applicable. Emisaayi ebirala tegikyakola. Era mu abalokola abamu abakyasala enkoko mb'ozimbye ennyumba tomanyi kyewakkiriza. No wonder ebikulondoola bikyakulondoola nga bigoberera bivuga na piki, bikulondolera ku piki. Edda twagenda emasodde ku musamize nga nyenze okulaba Namiiro n'atugamba nti omusamize waawo nti amayembe ge gajjira ku helikopita. Konze gatya nti oba oliawo ngezze kati ne taata we n'ankakasa ti munnange ge mayembe amagagga kuno gokka ge galina helikopita. Kati baba musaba bagenda okulya nga omusinde gw'amaanyi gwa helikopita gujja. Kakati abasamize bayaaye nnyo, banyuma kuba bukubi embooko zennyini eziri physical bayaaye. Kati alabeka yaliko odinga helikopita
owe yagenda ku airport owe ntebe obagwa n'alikodinga sound helicopter n'abaterayo omuzindaalo kakyalaga ng'ejjembe lijja. Okay, akasembeddeyo ddala the seal or the token. Seal ke kabonero ak'endagaano. Kati buli kabonero buli ndagaano yonna tujja kujja tugiraga ng'erina siiru, buli ndagaano yonna nga tugiraga ne siiru yaayo. Kati ebirala byonna endagaano ezimu ziyinza okuba nga ziraakingamu ku parts ezimu naye nga ziba ndagaano, naddala endagaano ezaakolebwa nga ziri vabo mu Bayibuli. Tulina kukebera ekigambo nga tukeberako ebitundu. Bino ebitundu biyinza obutabeera applicable mulundi gumu wonna, naye mu ndagaano ez'omu maaso eno ojja kulaba nga byonna ebisinga biri applicable, ng'era tubikebera nga tukebera book, nga tukebera blood, nga tukebera place, nga tukebera mediator, nga tukebera ne siiru, akabonero k'endagaano. Kati siiru akabonero kano k'abantu bakawubisizza, naddala baganda baffe abamu abasomesa ebyekisa, abamu ngambye abamu abasomesa ekisa, abasomesa extreme grace bakawubisa, beerabira mu kifo kya siiru ne boogeramu siiru eno esiiringa, ne boogeramu lamination ati siiru nga baga nti twasiiringibwa, emyoyo gyaffe gyasiiringibwa. Nedda, kano kabonero, envumbo eno yateekesebwako gye bayita envumbo, si mu terms of a seal, but it is a token. Nga bw'olaba sayini bw'omaze okukola olupapula, nga bw'olaba ekiryaga nti stamp, you know, eyo gye bayita seal. A stamp is a seal. Naye tekitegeeza nti olupapula balusiirinze, naye ebeeraga tewali kwongerako ku terms, tewali kuwandiikibwa kirala kiddako okuva wano wetusayinize ne date. Endagaano enywedde, ekyo kye bayita siiru mu ngeri eyo. Kale siiru tujja kulaba endagaano zonna n'obubonero bwazo ne siiruzi zaazo, oba giyite token oba kyonna ky'ogenda okugiyita. So mikwano gyange tusembyayo eno endagaano emu mu ddakiika 3 ku 4 zokka. Endagaano zino nabagambye ziri 15, ng'endagaano esooka bagiyita Solaric Covenant. Okuva Katonda b'ensi eri eyali eya Lucifer, endagaano ensi eyaddako buli kintu kyonna yakikolera mu ndagaano, teyaddamu kukola kintu kyonna nga kiri out of covenant. Nziramu teyaddamu kukola kintu kyonna nga kiri out of covenant, nga kiri bweru wa ndagaano. Era Bible ng'ogyeko giyita nti Bible, naye ekkuŋŋaanyizo ly'endagaano Katonda ze yajja akola n'abantu, eyo Bible gy'olaba. N'olwekyo kya makulu nnyo ng'osoma Bayibuli, kumanya ndagaano ki gy'osoma, kya makulu nnyo ng'okola terms eziri mu Bayibuli, oba ng'okola ebiragiro ebiri mu Bayibuli, osooka omanye baani be baabiragira. Kya makulu nnyo, oyinza okulafuubana n'ebintu ebitakwatako, nga bwe tugenda ogenda nga tulaba, nga bwe tugenda ogenda nga twetegereza. Abamu mumenyeka n'emigugu, mumenyeka n'ebintu ebitali byammwe, ng'ebintu byaggwa nadda, kubanga nabagambye mu ndagaano zino mulimu endagaano ng'eyina okuba ng'ekoma, nga yalinga contract. Twagambye mulimu everlasting covenants ne temporary covenants, endagaano eziwangaala ez'okubeerawo emirembe n'emirembe, n'ezo eziri temporary ez'ekiseera ekitono, ng'agikoze n'agamba mugenda gikola mpaka we muliva mu nsi eno, mugenda kutambula bwe muti mpaka gundi bwalijja, mpaka siiro lwalijja, mpaka gundi bwalijja. Endagaano ezo mujja kuba muziraba mpaka ti endagaano eno egenda kutambula nammwe mpaka omulembe ogwammwe ogunaggwaawo. Ezo zonna tuziyita temporary covenants, endagaano ez'ekiseera. Ne wabaawo eziri everlasting covenants, endagaano ezigenda okubeerawo nga za lubeerera. Then ne tubeera n'endagaano ezetugamba revocable neziri irrevocable. Revocable zeziriwa nga ekola gwomaze kukola part Katonda gye yakulagira, bw'obanga tokoze part yo, endagaano bw'etyo eba irrevocable. I mean eba revocable. God can revoke it, God can rescind it. Okugirisindinga n'agisazaamu kutokoze part yo,
nakugamba bwolikola bwoti ndikola bwenti bwe muliko maulanga ndibaza kati ezo endagaano ezo tuziyita revocable covenants. God can revoke it. Naji revoking. Kati atene eri irrevocable. Yendagano nga gwe ne woba tokoze. Ne woba tokoze. Ngenjuba jakisiza abalungi n'ababi. Kati endagaano esooka mu Bayibuli bagiyita Solaric covenant. Ayakiza abalungi n'ababi enjuba n'omwezi. Ebyaka mu bbanga biriyo ku ndagaano birina okwaka every day nga tewali muntu yonna era tebirina kyebiriwoza obutafaanako mu nsi eri eyasaanyizibwawo kyekyasookesezza okusomesa gap theory nga ngenda okusomesa ku ndagaano eno Solaric covenant. Solaric covenant y'endagaano y'ebyaka mu bbanga. Endagaano eno Katonda yagikola nga amaze okutonda lubereberye emu 14 mpaka 18. Bayibuli yagamba nakola omwezi n'emunyenye n'enjuba bifuge emwezi n'emunyenye bifuge ekiro enjuba